Oh yes. Nze mukama yanzala nga yantonda ku nsi nange mulira emikisa so n'olwekyo abakyala ne webagenda tebalina kye bangamba boy blessed yes boy fire abamuyita Elisa Msuza agenze mu maaso niwanira kurema nze mukama yantonda nga nina emikisa era nga emikisa tegirikoma kuba nti ginnondola n'okuba nti ngifuna nze nno buli lukyenkwata ku kigenda mu maaso n'okuba nti kibeera successful era nga bingi byenfuna ebimu bipostinga ebimu sibipostinga ebimu nno nsiyalinga n'emikwano gyange ebimu mbyesigaliza naye nga nina essanyu nti ebintu byange bikyagenda mu maaso n'okuba nti bitambula nga bwe mbyagala abo abaali balowooza nti bwe balinviira ebyange ebiryesiba baswadde kubanga ate mukama agenda mu maaso n'okuba nti angemulira ka weekend katambula sanga atambula album yiye yekyasinze okuba nti etrendinga ku internet Africa made in Africa kwegamba bintu bingi ebikyagenda mu maaso n'okuba nti bigenda abakyala abajja Space Dan ankaabira kwegamba ate nga Belinda Dan ankaabira kwegamba Fifi Park ankaabira kati lw'emikisa nze nazibalweza mpolampola era nga yenna abadde amanyi nti osobola okuneerijjako mbu nemese nneme kuba nti nsobola okutuuka gye ndaga oli wakuswala kubanga nze mukama yampa yange mulira yampa yamala gwe wenagezako kuba nti onesimbamu muganda wange tojja kunsobola bamuyita Elisa Msuza abyogera ku ki weekend bigi yafulumye dda mpolampola waliwo ne tuni najatadde ate nga waliwo gyagenda okuta olunaku lwaleero mbabuulira mmwe mbabuulira bakyali bange waliwo tuni endala gyagenda okuta so nolwekyo ebintu sofa biri mugenda mu maaso n'okuba nti byanwira Kenzo yakava ewasalemu sale mpolampola yes okuba nti amubuuzaako yakaba nti afuna ezenjawulo so nga ate obulamu bw'omusajja ono obukyagira mu maaso n'okuba nti abufuna wali eri ku Fairway Hotel omusajja wattu bamuwa room wayagalira we yeebakira mpolampola 5-star boy akyagala kyalya kwegamba abakyala bayagala bakwata so n'olwekyo agamba nti yes he is blessed by Jah whoever thinks that he will fail tosobola kuba nti omweyimbamu ontukwaniriza ku mukwatu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya ne doboozi bamutantambi jimso rich boy Maxudi Jr webale kuba nti otambula nange buladi wanga tambula nanga ali mu Uganda ne bweru w'eggwanga nkutumiddeko nnyo gwe ttali wange nkusamunya ekitiibwa webale kuba nti onzikiriza mu bulaadi okuba nti oleka balala bonna nogamba nti nina okutambula ne jimso nina ttali wange eyangamba nti abeera Netherland ngagamba abantu benetherland bampuliriza nnyo abantu benetherland bangambire nti mbaagala nnyo bebale kuba nti batambula nange wetwogerera amasanyu meereere Kenzo agenda mu maaso n'okuba nti asettinga record n'okuba nti akola ebintu eby'enjawulo era nga tekikomyeku olwo asobodde okuba nti agenda mu maaso n'okuba nti yeewanira ku mukyala mukulu manyikiddwa nga Rema nga gamba boy blessed by Jah a man who blessed by Jah no man curse yes no man can curse yes mpolampola omuvubuka ono agamba nti ali blessed by the king ali blessed by the Jah tosobola kuba nti omustopinga nakumweyimbamu n'omuyimiriza n'ogamba nti ebintu bisobola okuba nti bimulema nonedda king young Mandela agamba nti alina oluganda ku Mandela kubanga ebintu ennaku zino engeri gyabikolamu byanjawulo nnyo ku balala nti bangi abaali balowooza nti basobola okuba nti bamukwatamu naye nga nedda tebasobola kuba nti bamukwatamu kubanga ate mukama yagenda mu maaso n'okuba nti amugemuliranko abutunira Kenzo ebintu byajatukako awards following yes YouTube eyo following ya tabu awards zagina maso n'okuba nti afuna ennyimba gijagina maso n'okuba nti azitamu collaboration zagina maso n'okuba nti azitamu ezitale mikiseji mulumba kwegamba offers zafuna olulabira ddala omuvubuka alina omukiseera avule n'agamba nti bangi abaali balowooza nti bwebana agenda basobola okuba nti basobola okunstopinga okugaana okuba nti iachieve what I'm supposed to achieve naye nga atenze mukama yasobola okuba nti ampa ekirooto n'ekirowoozo n'okuba nti ambeeramu ebiseera ebisinga byonna kyova olaba ebintu byange bitambula saasiro yagenda mu maaso n'okulowooza nti oba oliawo ye yasobola okuba nti abeezaawo obulamu bwange nonedda obulamu bwange nsobola okuba nti bwebeezaawo nga Kenzo nsobola okuba nti ntuuka ku bintu eby'enjawulo era nga nsobola okuba nti nfuna ebintu bingi nga nina mukama katonda nga mwekute so n'olwekyo gwe wenna ali yalowooza nti you're part of me nga olowooza nti when you leave sisobola kubeera nti mbeerawo oswadde kubanga bingi byenkyakola bingi mukama byagenda mu maaso n'okuba nti mpamu kulira ngemulira era nga gwena asubira okuba nti onesimbamu oswadde bampita yanga Mandela African Prince Elisa Msuza Uncle Stamina yes Mr. Superpower buli kimu nkirina mpulampula mwebale kuba nti mutambula naffe mwebale kuba nti mutu agala kugambya amanya ndobozi bamutantambi Jimso Rich Boy Maxudi Jr kusamunya ekitiba mu Uganda ne mu Uganda ebiri wegwanga webale kuba nti otambula nange yes Msuza byebyo byabadde atugamba olunaku lwaleero nga Msuza avudde n'agamba nti mwenna abamwerimbamu babe mwesonyi kubanga mukama yamuwa. Bye bye for now.